ebikongo kuva mu government ya wakati eyemmengo abaka ba parliament abakulembeze ku mitendere egy'enjawulo n'abantu abalala bangi betabye ku mukolo guno ng'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yabadde omugenyi omukulu. Omukolo gutandise na kusaba okukulembeddwa Bishop Jackson Matovu ng'asabye abakulembeze okuli Minister Betty Kamya abaddukanya ekibuga Kampala okukomya entalo wabula bakwatagane bakulaakulanye Kampala. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni naye asinzidde ku mukolo guno n'agumya bannayuganda bonna abali mu kutya olw'ettemu erikyase mu ggwanga ensangi zino n'agamba nti mu bbanga tono nnyo ligenda kufuuka lufumo. Pulezidenti agamba nti nga bwe basobola okulirwanyisa mu bitundu eby'omu byalo mu bbanga ettono eriyise nga bakozesa obukodyo obw'enjawulo ne wano mu Kampala bakukikola nga babunyisa kamera zimulengera ku nguudo z'omu Kampala ssaako n'ebitundu ebiriraanyeewo. Ng'oggyeko ettemu n'obwavu bukyali bungi era wano Museveni asoose kunenya bannaddiini abalimbalimba abagoberezi baabwe okukkiririza mu byamagero olwo ne bagayaala okwekolera era kino abasabye okukikomya bunnambiro. Museveni era anenyezza abakozi ba gavumenti abaagala okubongeza omusaala kyokka nga bannayuganda bayagga. Y'omutegesa omukolo guno minisita wa Kampala Betty Olive Namisango Kamya mu kwogera kwe atendereza omukulembeze w'eggwanga okubeera omuntu atanyiiga nga kino Kamya akyesigamizza ku bintu bye yakolanga ng'akyali ku ludda oluvuganya gavumenti eya Pulezidenti Museveni. Oluvannyuma ababaka ne baminisita ssaako n'abantu abalala bangi okuva mu ggombolola y'e Lubaga basonze ensimbi ez'okuzimba ekkanisa ya St. Matthew's e Nateete ku Makai esuubira okuggweera mu buwumbi obuwerera ddala busatu. Omukulembeze w'eggwanga yeeyamye okubawaako akawumbi kamu nga ne minisita Betty Kamya akutte mu nsawo ye n'awaayo omusala gwe gwonna ogw'omwezi ogw'obukadde asatu.